yagenda okudda nga abagoberezi be babumbye kikatonda eki kikatonda kiyina emitwe eminene emini nga babumbye ki Bobi Wine nga kiri awo Moses nakubawansi amateeka ekumi negatikamu bambi kakati katonda byali abakwadde nga basazisa ne redi saakoze buli kimu abalaza amaanyi naye era baalemwa okumanya nti Katonda w'amaanyi banaffe amakya ga leero ekindeese wano ndeetedde mwannyinaffe full figure nakanjako presidential advisor ku mobilization mu nsonga za Kampala full figure yazadde omwana wabyewuunya omwana bamuyita Museveni Karius full figure abeera mwannyina sister wange era namugamba ng'ali lubuto nti full figure olw'okwagala ennyo mwami Museveni nina ebyapa bibiri ekimu nali kigulidde maama wange ekimu ng'akigulidde muwala wange ne mugamba naye kati muwala wange alitwala ku byange ebirala kankwate ekyapa kino ekimu ekibadde ekiriraanye ekya maama wange nkikukwase era bwe mala okikukwasa ne Pastor Mondo akusabireko so olunaku lwaleero ku makya ga leero ndeese transfer form yiino ntaka olisangibwa wano wakiso mu tawuni si wala ne Kampala asobola n'okutambuza ebigere so njagala Museveni wazaalibwa okwewala maama we okutunda ettaka lino ekyapa nteeseeko Museveni Kairos Paul ne naka ngubi Jennifer so transfer form yiino ngisayininze tuwitinesinga n'okuwitinesinga ne lawyer nateekako omukono olifiga nkusaba okkiriza ekikwase transfer yiino ey'ekyapa eniraga nti ettaka liryo amin ekitiibwa kya mukama n'ekyapa lyo kikino kyapa kigazi ddala kiriko ekitundu kikiringa ekitundu kya eka namba gasobola okulimako amatooke ensujju n'okulaba nti Museveni tafa njala so akola obulungi asiimwa n'ekirala neebaza full figure okubeera nti mwesimbu talina nkwe olwa bamuwa center anvume nandeetera recording nga bamuwadde center anvume n'emiliyoni zaabwe bbiri n'azirya nagamba bampadde miliyoni bbiri nkusabule naye kati nkonkoze eki lwaki nkuvuma ne mugamba munnange katonda sitaani talokoka kati bwoba sitaani baagala kukufuula nti nawe obeere ku sitaani munaabwe genda obeere nabo so full figure kyapa kyo kikyo amiina binera byebiruma abayaye banaye muzaaleko ku baana nga bamuseveni Pastor Mon wanyima ekyapa kiikyo kyapa ki kino bannange sibyabulimba sibyakamera sibyaku mala kujeresa naye ebyapa bibino nange omaisolation gye mbadde gye nvudde nategeezeddwa muganda wange muto wange Balamu nze tusabe essaala era ekindeesa essaala tuweeyo omwana ono tumudedicating emaaso ga mukama nzireyo gye ndi endagaano yiino bannange ne transfer ziizino eziraga nti ekyapa kimaze okukolebwako batinesi we bali ne balwa emaze okusayininga so neebaza mukama ate na kino tugenda kukiwayo emaaso ga mukama tukisabire ate ennyumba gaggadde ne faamu ey'amaanyi egenda okubeera ku ttaka lino n'ente ezigenda okubeerako oli muzimu okufa kale ekindeeso gwange gwakusaba nga bulijjo ebyange bya mwoyo kati njagala okupa mwana mwoyo maaso ga mukama mwabadde mugamba nti kafaanana oli promota omulala naye nga asira wakyamufaananako ali naawe figa itekola na mwana afaananati katonda ffe omulungi nnyo tuwaayo mwana ono mu maaso go tusaba ekisa kyo n'omukono gw'amaanyi be ku mwana ono tumuwaayo katonda affe ebyaffe bya mwoyo nti katonda affe amaanyi go ekisa kyo tonali bannabbi w'amaanyi mu ggwanga muno mu biseera sister full figure Jennifer lwalibanga akuze mu myaka ono mwana aliyimira okumwanirira kumulwanira n'okumukuuma tukwebaza kubanga onaku lwali mwana gwe tukuwaayo mu maaso ga mukama katonda akuume akwetoze n'omusaayi go n'amaanyi go n'obuyinza bwe byonna byogenda okubeera mu nsi bitandike bigulwewo katugulawo emikisa gyo gyonna mu nsi muno tugaana emizimu abalabe eddogo n'amaanyi ag'ekizikiza tukubika n'omusaayi gwa yesu mu kristo yesu mukama waffe amin mwana wo tumukukwasa mukulize emaaso mikono gya mukama mukutya katonda n'okuba ng'aweereza eggwanga lye uganda
Jennifer. Kati sabira ne chapa kino. Tusabira kino chapa mukama, ate tusabira brother Balam. Naye okuba omukisa eri muganda we Jennifer. Samu nukama, ente zigenda okubeera muno, amayumba agenda kuzimba muno, bwese Katonda ekitiibwa. Mu bye tukola byonna, birabikenga bya mukisa nnyo ddala eri eggwanga lyaffe. Tusabe nga tukkiriza mu linnya lya Yesu. Lino ttaka lya mukisa, lya mukisa era lya mukisa. Tulangiridde. Amen. Nga sinerabira, nkubiriza abawagizi ba NRM mwenna gye muli, ndi full figure, faba ino muyimirizaawo. Kubanga omusaala gwe gwafuna si gwe munene naye musanyufu. Muwadde ettaka, mukulu wange Hamisi Kigundu gy'oli, nkusuubiramu amatafaali n'amabaati. Maama Fina yamuwadde emmotoka olunaku lw'eggulo. Era yagambye omwana talina kukulira mu mmotoka eno full figure gy'abadde amobolizingiramu. Nti yagitereka ebiri ya mobilization naye ebikwatagana n'omwana Maama Fina yamuwaddeyo akamotoka ng'ayagala kakulire mu SC. Kyemmanyi mukama waffe president gy'ali, taata w'omwana, jjajja w'omwana, ajja muweereza ndowooza emikebe gya langi tusiige akayumba. Polifiga asobole okuva mu bupangisa, wali ku dancers wasula, naye adde mu kigagga. Nkwagaliza birungi byerere mwannyinaze. Amina munange. Yes. Kale mukama bakuume. Amina naye akwongere emikisa. Okay. Omwana mpozadde alabika mwana be baba naboogerwako ab'ebisima. Bikibyo wakafuna nga tugyeko ekyapa kyokka. Nakafuna ebintu bingi nnyo nnyo nnyo. Okusookera ddala nebaza His Excellency Dr. Museveni okubanga namusaba erinnya. Ate naye nasanyuka nnyo nnyo era naalisayiningako n'alimpa. Nga newankwadde era yampampirako ebintu ebirala. Naye nalina ekigendererwa kyange lwaki njagala omwana okumutuuma. Omwana ono nali ngenda mutuuma Yoweeri. Yoweeri, Jewel of the Pearl. Naye muzeeyi n'agamba oyo mwana Museveni, omwana alina kubeera Museveni Kairos Pearl. Erinnya Kairos litegeeza ekiseera ekituufu, obuwanguzi oba mu budde obutuufu. Pearl ekula, Museveni kula lya Africa. So nafuna olubuto luno nga mpise mu kusomoozebwa nga tulina baganda baffe bangi abagamba nti mpagidde NRM sigifunyemu, mpagidde Museveni simufunyemu. Nga ate mu Uganda kiri kuliko tewali muntu atafunye mu ggwanga Uganda. Buli munna Uganda wooli oli kapita wansi iyo. Buli munna Uganda kasita tuba ne security nga tusobola okuba n'emirembe mu nsi. Buli munna Uganda kikakatako okulaba nga okuma ensi iyo nga ntebenkevu. Naye ng'abantu abamu bakisiba ku muzeeyi, osanga abavubuka n'agamba sikola. N'omubuuza oyagala kukola mulimu ki nti simanyi. Ate katoyagala kindi Museveni ampe ssente. Kwegamba ne tubeera nga tulina okusomoozebwa okwo mu mindset y'Abannayuganda. Tulina okumanya okufumiitiriza mu buli kintu n'okumanya ensonga nti ffe kennyini nnyini buvunaanyizibwa bwaffe okutwala eggwanga lyaffe mu maaso n'okubeerawo. Nze nkibagamba emirundi mingi nti Pulezidenti Museveni tagula bantu nga muwakana. Ssente ziffe zetulya si za Pulezidenti Museveni. Muzeeyi alina emikwano mingi nnyo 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 egyagala ensi okubeera nga ntebenkevu. Be batuwa ssente, be batulabirira, be batubeezaawo. Kati omulaba nga tuli bulungi kwanga mamuga nti Museveni agula abantu naye muzeeyi tagula bantu. Kakati nga mulaba Uncle Balam aze omwana n'amuwa ekyapa, ettaka liryo ddene ekyapa kiramba. Maama Fina yaze n'amuwa emmotoka, n'amuwa ssente miliyoni mukaaga. Abantu bakyajja bangi bamuwadde ebintu bingi nnyo. Twegamba omwana ow'emikisa mu budde obutuufu mu kiseera ekituufu Kairos. So mbasaba Bannayuganda twagale nnyo ensi yaffe. Bwe tuba tukolera pate ng'ekibiina kya NRM tuleme kwesigama nnyo ku ssente kulinda bajeti nti bajeti lwefulumye lwengenda okukola. Tulina baganda baffe bangi babadde baasirika nga tebakola. Naye emikolo gy'emmere ogyatuuse baavuddeyo, bajeti we yatuuse baavuddeyo. Ekintu ekireeta okusoomooza nti olagira ddala nti gwe oli mukozi wa ssente era oyagala ssente toyagala kibiina. Tusooke tufokasinge ku nsi yaffe, tufokasinge ku kibiina n'obusobozi bwa Pulezidenti Museveni, ideology ye okulaba nga tutwala eggwanga mu maaso. Museveni ekitumu esibyako ideology ye nti olaba n'ensi endala zonna kati nga China balonze musajja mukadde America kubaddeko mukadde bazizaako mukadde lwa experience. Naye tosobola kukwata ggwanga n'ogamba nti ogenda ddiwa omuntu gwe kuba kyoyagala omuyaga oba omubbi oba muki okusinziira ku kiriwo. Katonda ayolese obwakabaka bwe. Katonda yalaga Moses nga batambula namugamba nti genda onone amateeka 10. Bwe yagenda okuona amateeka 10 yasanga
abagobeze babumbye kikatonda nga babumbye kibobi wayini kiri awo nga babumbye kikatonda kiriko emitwe kiriko ki Musa na Moses nakuba wansi amateeka kumi kakati katonda ko yali abakoledde nga basaza ne DC nakola ki nakola ki baagaana okumatya kati katonda yabadde ayolesa obwakabaka nga abalengeza ensi gye mwagala okugenda mmwe gye muyita ensuubize ebyo ebintu byabaddewo nga waliwo ensonga lwaki byabaddewo bannayuganda mulabe eddala ddala omukulembeze gumwagala okulonda yoyo egyo gyeminembe gyemwetaaga mu nsi ddala ddala besi gyabaddewo nga bano bamukwata walabeko nga bambula abakazi walabeko nga babba abantu bwe bati so katonda aba alina kyabaolekeza mu maaso gamumanyi era muyite olunaku lwe wazaala paka leero abantu ab'enjawulo bazze okulabako kino kiraga nti fulufiga oli mukyala mulungi okuuma emikwano era oli waddala ensonga eyo njagala ogitambule kuba ntubadde ekifaananyi oluusi kyotulaga si kyekiri ng'okuumya abantu ate abantu ab'ensa omuganda bw'agamba anti abantu abamu batulabira mu biti byala ate tosagana muntu kulabira kwogerayo kyayagala oba kulabiramu ekyo kyayagala naye kasitobera ffe twesiga katonda era emikwano gyaffe gibeerayo emikwano emirungi lwakuba tulina n'emikwano nga sitaani ate sitaani talokoka naye lwakuba nti olina okumanya abantu nti kati ono mukomawa ono namukomawa ono mulina kubeera naye ntya kuyiga bwizi muntu.